Kuba na palugu ala ba ingide kwa mnyumbu. Uotele. Wasonza busente buo? Nasonza busente buo angi. Na denja gana genda mchivuga. Tandiko kukola. Kuchalo. Mveko kongende kwa mchivuga. Nange ngende nsa angiba na samba. Mkole kusente mchivuga. Ekitese kyo CGB. Ya nkojo. Mwebale kulowooza. Ya nkojo. Na kutesa bulungi. Ya nkojo. Na kutereka oka sente. Ya nkojo. Na ito ja kukenda. Uliti. Na nkojo ndwa. Uja kukenda. Mchivuga yungu nde mfuka bayaye. Nkojo ni sigenda wa muyaye. Ekiseera kigenda ekyo kinnatuuka nange wano w'olaba ndi woku bunkenke toyinza kundeka wano nze kkooti okende owulidde kale ekyo ekirowoozo kiveemu mutwe gwo akasente nga bwekakuŋŋanyiza osobola okakolamu ekintu ekirala oba n'okolawo omudaala gw'ennyaanya ng'eno bw'okola eno bw'ogera n'otunda awo ebintu byo n'oba bulungi. Teri agenda kukufunira mulimu. Emirimu egiriyo gy'abawala. Owulidde. Ojja kugenda kuddeyo okole bukozi fujjo. Rubigogo ni kimusana. Tunda byange bibi no. Omusana gukwokeza bwereri. Ki? Iyo tuwa yudda. Kati byange mbiza mu nyumba. Sozo properties ya Kimara. Agulira wa. Jangu twali. Bino bitunde. Na bino bitunde. Ebya saluni bitunde. Ebya office tunda. Ebya waka tundi na dala. Etaka na mayumba tunda. Byo nabi guzaba Sozo Property Consultants. Okutunda changu nyo. Sindike chwana njejo chotunda ku namba za feza WhatsApp. Tojetu bichime byo nabi onabo tunda. Mudachike yo. Omuguzi jangu upeja fea Facebook, Sozi Property Consultants UG. Faba Sozo Property Consultants abasangire chile kakamuli road. Tukulira wo, nitutundira wo.